Kyusa endowooza naddala y'abapoliisi nti muyinza kweyamba, tikyetaaga nti just waliwo bye muyinza kweyambako. Ekikulu mulina ettaka, ate ettaka erina ki ebbeeyi, kubanga eri wakati wekibuga ekinene n'ebibuga ebirala mu ggwanga. So pulaani yaffe eri nti tukozese ekitundu ku ttaka lino nga tuzimba station barracks, nga tugenda waggulu nga kanyina nga zino zolaba. Then ettaka lingi tulikozese kufuna ki oba si musolo, sente, income, enyingiza. Then tukozese sente ezo kuzimba nani, amayumba n'ebirala, n'okuzimba amaka.